أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza kubeera nti akyatuwadde obulamu ne tuva ku wiiki eri ne tubeera nga tukyaliwo tutuuka ku wiiki eno. Alhamdulillahi rabbil alamin, n'atukuuma nga tukyali basiraamu. Twakirabye eggulo aya 27 baluli أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده. Allah yatandikawo yabangawo kye bayita kutonda ate yajja okuzzaawo. Ayo nziga twakisoma. Kutonda ye yatandika ate inobuso n'amagezi agazzaawo si gaffe. Wadde nga ffe tukirabanga ekizibu wa huwa ahwanu alayhi, kiri simpo nnyo ku ye. Bwe kyolabanga ekinene obutamanya buleetera omuntu okugamba nti ekintu ekyo kizitowa. Naye mulaba abasajja be balinnya ku transfoma waggulu, gw'atamanyi bulaba alinnyoga nti awedde. Wa huwa ahwanu alayhi, so nga ate kiri simple nnyo kubanga yakola ki? Amanyi. Allah kyava abuuza ala ya'lamu, mulowooza mmwe baalo Allah tamanyi? Wa huwa man khalaqa, nga ye yatonda. Mulowooza tamanyi? Amanyi. walahu almathalu al'ala fi samawati wal ard. Allah ye wuuyo alina ekyokulabirako ekyawaggulu mu ggulu ne mu nsi. Wa Allah subhanahu wa ta'ala talina kimufaanana, yalina ekifaananyi ekisinga okuba ekyawaggulu. bwe bwe kyogezaako okumufaananyiriza, bannaffe bagamba nti Katonda yatonda omuntu mu kiki? Mu kifaananyi kye. baba bategeeza omuntu afaanana ki? Katonda. Olwokubanga agambye ayogera, n'omuntu akola ki? Awulira, n'omuntu akola ki? Kitegeeza ekifaananyi kya Katonda kyekyaffe, kubanga teriyo kitonde kirala kyogera. Katonda yakola omuntu mu kifaananyi ki? Mu kifaananyi kyani? Oba mu kifaananyi ky'omuntu? Bamutonda mu kifaananyi kye. Amanya nti era kyekimu kwe kutegeera kuzibu. Batonda omuntu mu kifaananyi kye ng'omuntu kyafaananamu. Naye Allah okugamba nti nina amaaso, embwa terina maaso, emukono, laisa kamithlihi shay. Allah talina kimufaanana, olw'okubeera nti tetulina kye tuyinza kumukubirako kuba tetumumanyi. walahu almathalu al'ala fi samawati wal ardi, kifaananyi kye buli kyogezaako mu ggulu ne mu nsi teryakitegeera kyafaanana kino. lam yakun lahu kufuwan ahad wahuwa al-aziz al-hakim. Allah yewamaanyi ate atakola nsobi. daraba lakum mathalan min anfusikum, kaabakubira ekifaananyi nga akiza ku saidi yammwe kennyini, mmwe kennyini kakuba ekifaananyi. hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fima razaknakum. Edda waabangawo abayitibwa abaddu abaafugibwanga bakama baabwe, naye ku mulembe guno tebaliiwo. Kifaananyi kiyinza okukuwa abantu bwe bagendanga ne batabaala mu ntabaalo zaabwe gye bagendanga okulwana, baawambanga ebintu bya mirundi 3. Baawambanga abakyala, ne bawamba abasajja,
ne bawamba ebintu tubiyita alghanaimu eminyago. Abasajja abawambiddwa tubayita al abid abaddu, abakyala al ima abazaana. Ebintu bisatu mu mitalo abawangudde bagendanga nabyo, naye oluvannyuma lw'olutalo okuggwa ebintu ebyo bye tuwambye ebigaabanwa. Abazungu baziyita boots, eminyago, engatto za buutu zetwambala. Eminyago egyo gigabanibwa okusinziira buli muntu amaanyi gakoze ki, gakozesezza. Sajja gundi oyo akuluusanya ennyo nti ye atwale ente 3 n'embuzi ng'ennyama y'ekiyizzi. Ennyama y'ekiyizzi bagigabana okusinziira ku contribution yaki ya buli muntu. Eyaleese embwa n'omuguwa wanjawulo kuyazza obuzzi aba yeyunzeeko, afumise wanjawulo, ne nannyini kitimba wanjawulo. Bo babimanyi kati n'abatabaazi buli omu bamuwa okusinziira ku maanyi ne kye yataddemu. Kiteke ekifaananyi ky'omukusa omungi abasinga mwayiggako. Nze nayiggako omulundi gumu naye ne binsala. Mujjukira omwami oyo nga tukyali bato. Kati abayizi puroguramu eyo bagimanyi, n'obusiraamu bwe buli. Era singa omuntu etteeka ligamba mu lutalo, mu ntalo ezaffe ez'obusiraamu, man qatala qatilan falahu sirbuhu, omuntu atta omulabe gw'abasse byamusse nabyo bibye. Omutidde ku nsolo, ensolo ye byabadde ayina ebyokulwanyisa ebyo biba biki, bibyo. Bwotta 10 munyago gugwo. Kakati ate waliwo ebiwambibwa in general. Olutalo lumaze okuggwa ne twesanga twawambye essomero, ne twesanga twawambye ekintu gundi, ebyo byate birina engabana byabyo. Mu Qur'an mulimu engabana. Kakati abasajja tubawambye. Katusooke bakyala. Abakyala nabo tubakuŋŋaanya kati katulize ffe tuwangudde olutalo. Nduga naye ali ono ataddemu amaanyi mangi, genda olondeko wali abakyala 7. Amu 2 basala yomaze okulisa ekitto jjako 4. Omundi jjako 2 gwomu. Ani atafunye? Abakazi bagabanwa. Abakazi abo bakadde baffe babanga batusomesa bayita abazaana. Abazaana abo obakozesanga abakazi bo, tebaliiko nnamba, naye babanga basusse 20. Abo si bakazi, ago maanyi malala. Omukyalo oyo muzaana oli waddemba omutunda. Mugade abaye bampadde abawala bano bangi 7 nti mbatunda, ani alina ku ssente. Oba si ekyo bakukolera emirimu ne bagenda balima ewagundi ng'abasibe ne bakuwa ssente. Nabwe kityo abasajja bagabanwa. Era baba ba mugaso nnyo obatwali waka ne bakukolera oba no babapangisa nga gwofuna ssente. Abo bayita nti omuntu mamalakati aimaanukum, abaafunibwa okuva mu mikono gyammwe. Bategerekesa abaafunibwa okuva mu mikono. Ewaka osobola okuba n'abakazi 10 olidde gwe mutabazi omulungi. Osobola okuba n'abasajja abali awo obapangisa ne bagenda ne bakola ne baleeta ssente. Abantu abo etteeka ligamba al abdu wa mamalaka li sayyidihi, taba na kike. Gwe bagweza kawunga ne bala ne bagenda ne balima gwojjayo ssente.
ne walabirira. Era kyova olabanga mu bagaba emmaali eya zaka, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti singa omuntu mukama we yinza okulaba evvubuka nga lyamaanyi nendigamba genda onoonyeza miliyoni 3 nkutu ove mu buki mu buddu, kakati bakugamba wandiikira omusajja oyo agende nga akola ki, omuwe ebbanga lyakuweeramu sente ezo, agende nga asabiriza mu baki, mu basiraamu. Bannange mukama wange yampadde ebbaluwa eno mugiraba nti ye yagambye miliyoni 3 naye kati mbuzeemu kitundu, nga bwe tusondera abagenda okubajjanjabawa ebulaaya oba mu India, bagenda basonda bwe ziggwayo nga twalira mukama we nga amuwandiikira nti otakyali muddu, afuuse mwana waaki. Mujjukire mabega eri batwali kinyumya ku kaswala nti abasaala eswala y'ejjuma bateekwa kuba baki, baana baaboobo, opoziti yabo be baddu, ne bwe banaabadde 10 tebabalibwa. Aba tuli ffenna kakati omuddu Allah agenda kutuwa ekibukulabirako nti kamba kubira ekifaananyi kino kummwe. Singa nakuwa emmaali yo, olina ente, olina ebyobugagga, walisanyuse nnyo kubeera nti omuddu gw'ofuga alina pawa nga gy'olina mu maali yo. Kale akisembeze abasibe bakulimira kasooli, walisanyuse nnyo abasibe babeere nga mu kasooli oyo beekazanyizaamu nga gwe nnyini ye, buli omwana ogabunozi ng'alya ng'atwala. Muntu yali kyagadde. Allah ekifaananyi kyagala kituleetera nti petuli baddu, mukama waffe yani. Pozishoni y'obuddu buli mugitegedde, toyina kyoyina, buli kyoyina kya mukamawo. Kati mwenna muli ibadallah, baddu baani? Mwina mukama wammwe ani? Kakati Allah kyabuuza, nammwe mwekwe ekifaananyi, obuyinza bwa Allah mwagala obutoolako mubuwe abamu ku baddu be, mubaffeyo abamu babalyaza amaanyi. Pulezidenti byateeka okukola obuyinza bwe mwagala kububujjako ate bubegudde mummwe basiviliani mwe musalawo. Tewali yali kyagadde buyinza bwe kutoolwako, si bwe kyali badde. Ne Allah tayagala mwabaddu musalimbire mu kitiibwa kya mukama wammwe, musigale mu kyobuki, mwenna muyibito. Oba ekifaananyi ekyo kinaategerekeka nkiyise wala olw'obuzibu bwakyo nsobole okukiggusa. Allah agambye daraba lakum mathala, ayagala abakubira ekifaananyi. Ekifaananyi kino Abarabu baali bakitegeera bulungi. Lwaki? Kubanga baayinga bawangaalira mu ntalo, bawamba, bakola batya. N'agamba min anfusikum, kyammwe mwennyini, mmwe kummwe mukyekubireko. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka. Abaana mmwe mulaba malakati aymanukum, emikono gyammwe bye gyafuna, betugaye be baliwa. Twabafuna na mikono gyaffe nga gimaze kuva mu bato. Abantu abo betuwambye obuwambi nga baddu, abatalina buyinza bwonna, abawansi mu society. Ekigambo muddu ye yabanga asembayo okuba owa wansi. Oba ntegerekeka, olwali wano mu society yaffe ani asinga okuba owa wansi? House girl ne house boy. Kale Allah agamba house boy ne house girl oyo ali ewaka, obuyinza obubwo oyagala abeere kyekimu nga bwe weeyisa mu maali yo ng'osobola okukolamu kyoyagala. Ne house girl oba house boy waddembe okusalimbira mu maali yo agikozesenga ko bw'ogikozesa. Bamubegerako buki? Bamulagira buki? Kati Allah agamba nti ye boss, muli ba house ki? Abuuza, mmwe wate mukyagala buyinza bwammwe kusalimbirwamu balala, nange bwe sikola ki? Bwe saali kyagadde. Kyagamba nti hal abaffe lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, abo shuraka be mungattako abali mu maka gammwe be mwafuna ne mubagatta ku famire zammwe nga si bawansi. Tegereka bulungi bannange,
abantu abo be mwafuna ne mugatta ku famire zammwe muwulira mwalyetaaze nnyo babeerenga fiima razaknakum min shuraka fiima razaknakum nga balina shares ezimu n'obuyinza bwe bumu mu ebyo bye twabagabira mwe abatali baddu bakama baabwe temwali kyetaaze mupakasi waka kubeera nti alina rights ezimu n'eza mukama we ne Allah kyagamba nammwe nze Allah nyina ebyange nga Allah nyina power supreme power kummwe temuyinza kunzijjako buyinza bwange nga namwe bwe mutalagala kubajjako buyinza bwammwe abaawansi bye mukozesa fa antum fiihi sawaun mulaba nga kijja okubeera nga mwenna muli ssaawa kyekimu mu buyinza headmaster kyekimu n'abayizi omwami kyekimu n'amukyala n'abaana boosi abeera boosi so tebisobola kubeera nga sawa mwenna mwenkana headmaster n'abaana ne batica tuli fenna takhafunahum kakhifatikum anfusakum nga mulina okutya okwo okw'amaanyi ennyo nga bwe mutya ku myoyo gyammwe nti bwe weeraliikirira omwoyo gwo n'obuvunaanyizibwa bw'oguyinako kyekimu bwe weeraliikirira omupakasi ewaka si kyekimu. Allah kyayagala otugamba kiki nti w'amaanyi ku ffe ffe tuli baddu abaawansi kitusaanye kusalimbira mu buyinza bwe nga naffe bwe tulaba nti owawansi teyali badde kyekimu naffe mu buyinza. Allah agamba nti kadhalika nufassilu l-ayaati bwe tutyo nno bwe tujja tutematema amateeka gaffe liqaumin yaqiluuna eri abantu abategeera. Singa mbadde abategeera ne mumanya nti buli grade eyina weekola ki weekoma nyinimu ayina Allah ye nyinimu ffe tuli baddu oli ye mukama waffe omuddu talina kyalina balagira mulagire bagaana mugaane bamugamba bugaikola kino tukikola kyebagala kyebamuwa omuddu ewaka ffe wetukulidde emyaka egyaffe ng'omuntu okukugamba nti ewaka nyina abapakasi 3 omupakasi yabanga akitegeeza ki omupakasi yabanga ani shaani ateeka okubanga yalinga eitha mulaalo mukiga oba munnalwanda abo be baalinga abaki abapakasi bajja banoonya mirimu kukola abasajja battu be baalinga abapakasi mu biseera byaffe ebyedda naye omupakasi balagira mulagire enkyo ojja kulima wano gerera mu nku kola kino talina rights awansi nnyo ku zizo era bwagezaako okujagalala oyo okola ki eitha kumubonereza oba kukola ki kumugoba babanga ne yaadi ojja kulima bweziti musajja wattu balagira mulagire akati kyesisiwaza abaddu okubeera nti bye balikoledde Allah tebabikolera ki Allah baagadde okumwenkanyankanya n'ebitonde bye kisoboka bino bitonde eri grade y'obwa Allah ndala nnyo n'osaba ekitonde kye waalisabye Allah tikisoboka. Allah kyayagala tutegeere. Allah agamba litaba alladhina zalamu ahwaahum bighairi ilmin wabula kizuuse nti bagoberera abo abalyaza amaanyi ahawa kiki okwagala kw'emitima gyabwe bighairi ilmin nga naye ebintu biriiko kumanya kwa bwesimbu. Kakati ngaffe wano mu Buganda ebikwatagana n'enzikiriza byonna abantu bagobera ahawa kwagala kwa mitima. Bakadde baffe baatuula biseera ebyo oba baali basamizi baba batamiivu baba baali batya sisuubira nti be baali abalungamu ennyo abaatusookawo sibajerega bujerezi ku byenzikiriza. Allah mu aya 17 swati Bakara agamba waidha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah abantu babagamba mugoberere Allah byaleese qaalu baddamu nga bagamba batya bal natabi'u ma alfaina alayhi abaana ffe tujja kugoberera bye twasanga baki. Allah naddamu n'ayebuuza awalau kana abaahum la yaaqiluuna shay'an
newankubadde bakitambwe tebalinamu magezi n'akamu. Ku bya Katonda bataata baali bategeera, wallahi byabasobako, ebya Katonda byabasobako, kyekyaleetesa bannabbi. Sajja baatula ne bayiya naye Katonda tumutandike tutya, gyateeka okubaawo, tumutandike tutya. Abagezigezi ne bayiya, aga nti wategedde nti nga shayitaani naye bwe bayambako. Bulijjo ono mbagamba mmwe Abaganda, ensibuko y'okusinza kwammwe ebitali kusinza bintu biramu ebya shosho ne spiritual, ebintu bifu wano mu Buganda nnyo 100%. Abantu bayiya buyiya. Bulijjo mbagamba wano nti Abaganda jjajja muyani si yakindi mutabani wani waggulu yani ye Allah. Bayiya ahwa nabo ne bapangapangawo. Katonda azaala tazaala. Muli basiraamu nkyesiru tazadde nti ate muli bazzukulu bano kintu n'ennambi baava wa mu ggulu, tata bwe yani eggulu. Bintu ahwa abantu bakola ki? Tebiriiko. Abazungu bagiyita falase, falasizi, bufere, bintu bya buferefere. Abantu bayiye buyiye ahwa. N'abatuulo bwe batu balina ebyabwe ebiri ahwa, mpewo n'abasoga n'abaga buli okujjako ekituufu kiri kiki? Kiri wano. Ekyajja kimenyewo kitabaganya abantu bonna nti Katonda bw'ati bw'ayimiridde, naye n'empangapanga y'abazadde baffe ahwa. Ng'olowooza singa Obusiraamu tebwajja ne tusigala ku nsinza yaffe yaki ey'ennono, Allah, singa obusamizi obuli wano si buyitirivu, singa buyitirivu nnyo. Lwaki bintu bapanga biki? Bipange. Osanga omusajja musiraamu nga ddala musiraamu naye bw'aba ayalula abalongo ayimba atya? Sheikh guli mulongo sewaso akazaala baana. Sheikh omusajja yeesibye n'ebbombo balisiba ku mutwe ne kubanga omuge ogw'e Makka ne basiba ne muno nga gulinga omusipi. Musajja mukulu bano bakadde baffe ba Eid Ishaq bagenda kukola ki? Mbwe abalongo be bayimiriddeko eki? Ensi eno ate nga gwo bazadde. Tebitetenkanyisika, gwo bazadde ate bayimiddeko ensi. Kati bakadde baffe bapangapangawo ebintu. Oyo oluusi ebintu by'Ekiganda bino wabigendamu ennyo kizibu nnyo kuba Omusiraamu. Kizibu. Muwulire emibala gy'ewammwe. Kirimu obuwemu. Muntu omusajja mukulu n'awemulira muki? Mu bantu. Nze lumu tuba tuli ku mukolo tweyanjula omusajja mukulu bambi najja yayogera ekintu ze naye sikiwulya nako. Naga nze muzzukulu wa Nkali. Nembuuza bannange mutamiivu nti neyo layini gyeri Nkali omusajja mukulu ayogera ekintu ekyo mu baana abato. Ebintu ebitayogerekeka naye nga yawulira alinga ali ku hadithi al-Qudusi gyasomera abantu. Ahwa bakadde baffe bateekamu ebintu byaki. Allah agamba nti ebintu tebiriiko ilimu. Ahwa buli bantu buli ggwanga lyateekawo ebintu. Buli ggwanga ekyaleetesa bannabbi kulongoosa kutegeeza abantu kiki kituufu. Nga kyagaye nti kyekiganya abantu okutegeera kugoberera byabaki. Naye Allah abagobyeko bamuzeeyo okutegeera la yaqiluuna shay'an bali tebalina ke bategeera n'akamu kuba byonna byali contradictinga ne Qur'an. Buli kyonna ekiri mu butonde nga kikoonagana ne Qur'an ekyo ahwa bakiteekawo mu kwagala kwabwe. Allah agamba amma man khaafa maqama rabbihi wa naha nafsa, omwoyo gwo bw'oli guziyiza anil hawa ebyo bye baateekawo eby'obwagazi fa inal jannata hiya al-ma'wa, jana bwe buddo, jana bwe buddo. Ebintu bya Buganda bye nagenda ng'obitunuulira mpola mpola
sajja n'akuŋŋanya emmwanyi nnya ate enfumbe n'aziteeka mu kibbo n'obwataanaataano ne yeebaka mutma'innan peaceful. Emmwanyi gwozifumbye n'ozifumba nnya esitadde bagenda bitegeeza ki bigali kiki kyale bigala ki sajja nkola kati tujjayo ekibbo kyaffe uyega kuletera bizibu bizibu kibasikira ahwa byonna ebisinga obungi ebya Buganda ku nsinza bye ŋŋamba ahwa bantu babipanga bukwasi. Allah agamba faman yahdi man adalla Allah, anayinza okuwa obulungamu Allah gwasazeewo okubuza gyali Allah nga yasazeewo. Wano muganda waffe Haji Mutiini yatandika obusawo nga tuli bato bano ali tusoma primary wa dda ku mulembe gwanga mulembe gwa Amini musawo takaddiiddemu alina obukuntu obukadde n'obusolo yabutta nabuteekamu evvu. Abantu ne bakuŋŋaana awo ng'abasoma Qur'ani bwe muli wano balaba omuntu akola ebyewunyisa busolo bukadde yabutta. Ate n'abalyako ssente akola essimu ali obusubi n'afulumya ki empiso. Obwongo ne butakujjira nti lwaki takwata buli lunaku akakutya n'aseseme n'agenda asuubuza abantu n'amasimu agakola kati ameze ekijanjalo olunaku lumu kera ebijanjalo byasembeka kati lwaki tameze ebijanjalo byakalimiro ke mu lujja n'atandika kutunda 2,500 ng'asuubuza. Naye n'olya nti olwo bwe yaggyeko ssente ku mulembe guno n'olya nti olwo bwe yanyaze akaddiiriddemu embeera eyo. Allah abuuza ani ayinza okuluŋŋamya Allah gwe yasalawo okubuza gyali. Wama lahum min nasiriina, abantu abo tebajja kufuna akola ki bwe bakugambye ateredde fa akimi wajhaka feesi yo gikole ki giyimirize. Yimiriza feesi yo liddiini ku ddiini ki hanifan, eyo eri mu straight line engolokofu etaliimu nziro etaliimu nsobi etalina nkeka, ddiini hanifan eddiini nesimbu. Kuba oteeka feesi yo, okuteekako feesi aba ategeeza ati kyawe oba oteeka eriiso lyoyo ka awali eddiini hanifan, eddiini etalina nziro, eddiini kyolowooza etalina nziro. Wano bulijjo mbagamba nti wallahi nze ng'omu endowooza yange egamba olwaleero Yesu najja leero nakkabusi n'asooka okusabirako mu Kiyudaaya n'avaayo, n'agenda e Namukozi n'avaayo, n'agenda mu Kiyinda n'avaayo, n'ajja wano n'abagamba nti abange bwe ntambudde ndabye eddiini entuufu eri emulowooza eba ddiini nagamba ebyo byonna byemuliko Obusiraamu bwe buteeka okuba obutuufu olw'ensonga ezijja wamma. Eddiini eterina kikwesittaza ya hanifan, terina mbaliga, hanifan eri mustaqiman. Bagamba nti wa akimi wajhaka liddiini hanifan, feesi yo giteeke awali eddiini eterina nkeka. Mu ddiini zonna eterina nkeka yaffe okuggyako omuntu yaaba n'enkeka nga ye ng'omuntu, naye ng'eddiini eri kiriini, ebintu byayo biri kiriini, naye embeera y'obuntu yo ndala. Masala omuntu alagira kunywa mwenge, ate omusiraamu ayinza okunywa omwenge, ekyo kikye, naye etteeka liri nti tokola ki tonywa. Teeka ti eddiini ya Allah eri hanifan, terina nziro, terina mbaliga, ebintu byayo biri straight forward. Kubosa kibaga nti ihdina sirata eri mustaqima, ekkubo golokofu. Woba oteeka feesi yo, woba oteeka amaaso, woba otambulira, kyaba ategeeza okuteekawo feesi aba ategeeza nti tambulira awo awali obutuufu. Kugambye nti eddiini zonna endala weyabadde Isa alayhi salaamu azze haramu tayinza kuzibeeramu. Ngino tunulye bannaffe bayingira mu masinzizo. Awalan Allah agamba Musa alayhi salaam fakhla'na alayka jamuki
innaka bilwadi almuqaddas tuwa wano wooli kifo kitukuvu engatto zijjeemu wazijjamu. Isa ne Musa ani yasooka okujja? Musa bamugayijjamu engatto ekifo kitukuvu kitegerekeka bulungi nnyo. Omuntu ng'alina eddiiro lye nga linyirira oyinza oddiyingiza mu magetisi takwewuunya buti ati ewa Allah sebuubi asabisa ng'ebadde enkuba ne magetisi aziyingiza. Muzijja musawo siga nti Baganda muzijja musibe kiri lwaki kifo kiki kifo kitukuvu. Sikakasaayo ddiini esobola ne bwebuba kalica mu kalica ze tulina wano wansi waffe wa Buganda mu butuufu simanyiyo kalica ekkiriza nyambala bannaffe gye bambalamu. Kalica zonna wano ewaffe ziri disi omuntu ayambadde mu ngeri ye yonna era olabanga omukazi ayambadde nga mukazi mu kitiibwa ky'obukyala bwe mu buli kalica zaffe. Naye wallahi omuntu ayingira mu kkanisa ng'ali bwereere mu kanisa ayambalako obulungi yaliwa ali emimbali asabisa. Naye baali nabo batudde ku ntebe bakyala ate ku mini ate n'asabisa n'agaa leero luno. Genda mu bannaffe abalokole olabe bwe basaba nga bali mu musiki etaliimu na khushuur kulaga nti batene musiki eri eŋŋanda ey'abagundi bali enjawulo nviiri bulina temira ddala musiki yennyini ne bapasita basiba enviiri kati hawula wala naye mmwe temulaba nze shaitaani sigirabangako naye mu butuufu kifaananyi kyenjifaananyiriza bw'oba oŋŋambye ndiraba efaana n'abayimbi baakuno kamiliyoni. Shaitaani tesobola kufaanana Reverand teyinza kumwefaananyiriza yadde seeka. Naye ndabanga kale Mungu yasinga okumanya naye ndabanga efa ye gwe obeera omwana mutoototo myaka egyo Reverand ne seeka ne bayimirirawo ne kamiliyoni mwalaba kulako eddube mu South Africa alina enjawulo ne shaitaani. Olabira shaitaani yennyini enkugu ebikolwa byonna ne weewuunya ate mbu banywa n'enjaga. Kakati iyo ddiini kikaaki abalokole babuuka bubuusi ne baleekaana bali mu ndongo mbu basaala sala ya kikaaki masikini. Isa ayinza okujja n'abeera n'abo. Fano omusajja ajja ne yeetegeka n'amala okusenya n'ayisa amazzi mu kamwa n'anaaba ebigere n'ajja bikhushu' n'alabula Allahu ekifaananyi ky'olabira ddala ng'omuntu ali mu kukola ki. Bali bazina buzinyi n'okubuuka ne babuuka n'endulu ne bakuba. Isa ayinza okubabeeramu nga bazina bwe batyo naye n'abuuka nabo mu bwongo obwo kijja nti nabbi asobola okubuuka n'abantu abo tikisooka. Batuula musajja na mukazi mukagundi atula ne gundi. Isa asobola okutula no asobola okugenda mu kereziya n'atula nabo nga abakazi bali omu ate nno oluusi abuulira mukazi. Nze mbuusabuusa nti Isa asobola okubeera eyo n'abeera bonna alina kubagoba nga abazze eno abeera mukozi mudde eno mugende ku muzikiti mugende ku muzikiti gye batusinkana ebintu mwabiwabya mujje eno mugende eri bannammwe gye baali gye baaziina ate temuyingira kati mumaze kunaaba. Ateekwa okubatereeza sirata mustaqima. Allah kyagambye nti eddiini hanifan eddiini etalina mbaliga fitrata Allah bwe bubumba obwa Allah allati obufatara nnaasa alaiha kwe yatondera abantu babatondera ku bubumba obulina ensonyi. Mwalabye ku TV omukazi n'omusajja nga batambula bukunjegere mwabalabye kyalito nawe tolina TV oba toligira. Omukazi n'omusajja nga bali mu Kampala wallahi nga tebalinaako kagoyi kiduzi nomali abantu nga bagenda babawerekera
peacefully betambira mu ggwanga nawano kyaliwo omukazi nga omusajja akutibwa ati ku mukyala batambule ya akhi karimu bali mu ddembe lyabwe nga tebalinako kagoye nga bwe bazaalibwa. Temulaba mawulire wallahi mutulyaza amaanyi okusomesa abantu nga tebali mu Afirika ya 2000 tuli mu 1800. La hawla wa bali mukulyabula mumanyi kyebaita obwerere hawla wala quwwata teri abanye mukazi na musajja batambula. Eyo si fitrata allati fatara nnasa alaiha. Waliwo obutonde Katonda kwe yatutondera. Wallahi subhanallah. Baina abaana balina bannazaala balina bakadde baabwe yabange mujebule bitaata. Natutonda nga tulina kuba n'ensonyi ng'abantu ensonyi. Abo aya mu surati al-A'raf Allah atugamba nti la yaftinannakum ash-shaytaanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libaasahuma liyuriyahuma sawati. Sitaani yayambula bakadde baffe tebegezekako kubatawaanya nga bwe yatawaanya Adamu ne Hawa ne bambula. Fitra Allah yatondera ku fitra. Waliwo ebintu nga bya butonde ebyo tebyetaagisa na ddiini yonna. Ng'eddiini bw'ejja eyongerako buki. Masalan wano waffe mu Buganda ng'Abaganda tebannaba kufuna ddiini tezinnajja. Waliwo embeera ezitulaga nti bakadde baffe baawasanga abakyala ne batugamba nti engalo eno nsajja ekitegeeza enkazi zisigadde mmeka. Balinanga abakazi abangi fitra mu butonde. Waliwo ebitu byetufaanagana mu butonde n'ebyo genda olabe enkoko ewaka. Abasajja Abaganda abo balina hikima mu bintu byabwe. Bwe babanga bafumbiza omwana bateekangawo sseggwanga namwera ne mugiraba nga babategeeza obufumbo mubutambulize ku constitution ya sseggwanga. Temwawukananga constitution ya sseggwanga. Fil haqiqa obufumbo bulina kutambulira constitution ya sseggwanga. Enkoko empanga Sheikh Mulamba mugamba Sheikh huyo tumukuwadde genda obufumbo butambulize constitution eyo Allah gye yatukwasa. Ani yali asanze enkoko empanga ng'erwana n'enkazi seriously nga zikubagana gyekiri gweyigamu kyako kakuyigirizayo omusajja okumusanga afunyizza ne mama abaana afunya n'omusajja constitution oba ogivuddeko yaseggwanga fumbo tebusobola kubaawo taata afunyiza kisoboka. Awo enkoko agandi ogikoppeko ilmu seggwanga bwe buwungeere kuleti yingira ewaka neyingiza abantu baayo. Abakazi bana bameka kaalo mainna tunaabirya ku subuhi tetulya kiro fitra ndaga ekiro nakibakolya kuwummula butonde n'ebitulira biwummula. Leeta sseggwanga endala eŋŋenye ewaka zibe bbiri ku makya mbadde nyina gye nnima nga lweseggwanga ekoko lima n'endala mu kyalo ne ziddamu naye message neŋŋandi kati obeera egigambye eki nange nenfumitiza ng'omuntu message gyenfunye eno bwekoko emanire eka beereyo tonnumba neka nange ndi eno tojja buli emu ebere kaalo kaayo nze bwetu emessage mbadde nzituulya nga zeeweereza message nze bwente bwengisomye nti bw'oba oyagala obuzibu jangu eno olaganira gy'obuzibu jangu eno ntambulidde mu layini eyo nawe nyinimu bakuyigiriza nti abakazi bo beera nabo naye tukkiriza musajja w'ebbali kujja kukola ki seggwange kusomesa constitution.
seggwanga bwezulako okulya emala nakka bwenjula bulungi ne bagamba bisimillah bonna benfuga mujje ne bajja ne baseyalinga Allah basiramu eyo fitra butonde bwaffe olowooza Allah yali abuliddwa gy'ateeka enkoko eyo empanga mu nsiko wali wajjudde aga nti bayigire ku eno abana balina amagezi ku makya negamba abange nti ffe ng'abasajja tulina okuzuukusa abakyala obudde bukoze eki tulina kukola ki fuluma tugenda kukola waliwo enkoko enkazi ekookolima ensajja ziga nti bannyinimu be balina okuyita abantu baabwe abaye mwebase nti obudde bukedde mugire mweteeketeeke buli kintu okiraba nga kiri ku fitra butonde naye gwe bwaba bakwasiza enkoko olowooza bakuwadde kulya buli fetugiryako buli naye tetugijjako byakuyiga omukwano oguli wakati w'enkoko ezo ne kumala kubeera mu maka gaffe ate kimukubisa amaka gaffe agange n'agago bukodo mukimanyi nabo obuzanya paati nene mukazi w'okumutwali otwaliza kipaani kya siringi 2 kipaani kwekirabanga gyokuzana nomugamba marehma ye salamu aleikum wekusalam jan salamu yiyo kapaani akuyinza okulaba bwasanyuka emirimu agi naga nesi oba kyero kyabasomeseza abasajja bakulu obatugamba nga bano agisaaga akapaaniko kaleeta mpolampola olaba etala zizikidde balina nga etala zaabwe zizika nakamigano kanko kaako bano tobabuulira nono nakamukwira eno bbali bonna nababawa naye nga bali butategedde buli mwagamba asinga twagalanzi balina siyaasa bafuga bamama baffe ku buntu butono kati waliwo buswiti bw'omuti buli obulinga sigala okamuwakati kanule nange ompeeko zirimu mukwano gwaye muwarabu nalimanyiriza ku sitole naga naye bano abaddugavu kyetubalabyeko nti temwina mukwano nabakazi bammwe filhakiika yambuuza ekigambo nambuuza nti wali okozeza ku mmere n'ogiriisa mukazi wo ne mugamba nti wallahi sikikolangako naŋŋamba nti genda okikole ogikoze ogimuliise ononkubira essimu wallahi nakikola naye kyali kyanjawulo nnyo awe tabyo oti anti wallahi sikirangako kyendabyo essanyu okujaganya subhana bintu biri bya bulijjo yekakanaka enkoko kekola bweti tewaba nno oluusi kyakulya kabakanankananka negandi mulyako abantu batano kotuyitidde ndi mumugabane neziga nti ono atwagala naye abasajja musajja bwaliyo nga takyalikako kake bakuku bino mbakulira amafuta seeka tutwala omunyo twala amafuta ebyo birala ezo arukani mpaji ezo tajagwiza kwebaza nabaleetedde akawunga kimwakalazi nebinyeebwa nemukene kakati nemutanebaza nako kati bakwebaza wadde osubira otya tebalye ebyo tebabe mwarabu aga la shukura ala alwajib ekiteekwa okukolebwa tekyetaaga kukwebaza naye genda neswiti zo bbiri genda naye butta amannyo omala okukalya ogira ki kalyese mu ngeri mbaddeyo nenkulowooza nga kampanidde bulungi kalinga ekinusu olwobufuta buswiti mbusanze mu dduuka nga bulinga ekinusu mbuzi omukazi bino binusu byo bitadde wano nti bamweta simanyani biringa ekinusu ekyolukumi switi kinusu omukazi nkweredeko switi kinusu wuuyo ate akambale sikalabangako nti nange nkiteke nitokalabangako naye nuunako naye bwomala okutoka malaawulamu mpaako muzanyemu naye yarabbi asajja fe abakulu tetukyazanya naye mwe muzanya nabbi saa sallama lumu yagamba mukyala we
tudduke. Aisha yali akyali muwala muto. Nabbi agenda okufa Aisha alina emyaka meka? Yemuleka namwandu nga myaka 18. Yakyali muwala muto, tuddukemu. Ne zibatwala. Oyinza okudduka ne mukazi wo. Nuli eddaala eryo. Oyinza okudduka ne mukazi wo omukyala jangu twegere. Ne badduka. Owulidde? Nabbi n'agira ki? Ne bamusinga. Kali kawala. Kakatebenta. Waliwo ne baddamu olulala. Nabbi n'asinga. Yali atandise okusaka ki? Omubiri. Eyo embeera ewaka wano ewaffe esoboka. Wallahi ova ewaka ng'onyiize ate n'oddayo ng'okyanyiize. Allah Seeka Saibu abadde tusomesa nti ewaka weetaaga siyaasa ne bw'oba olimbye tebakola ki? Si hadisi gyava tusomesa. Ewaka bw'otalimba tosobola kuba na maka. Makano gatambuliza ku tawhidi ono w'amaanyi w'ekisalamu. Tosobola kuba na maka. Oteekwa okuteeka emulembe guno baguyita siyaasa. Oba oyingira bwoti bakutumya ebizigo n'ogamba nti omusajja ebizigo tabireese. Nti musajja ki? Subhanallah, abibbi. Muwadde kilo z'ennyama ezi. Nimuteerako n'ekirenge kya mulirwa. Lakintu. Kati atanditadde muloozi. Mpozi wabyerabidde, sente tewazifunye. Naye bw'awulira nti bambi wa booda akubbe, nagante ba booda babbi. Ayinza okunyiigira. Ye gwe watumye otugo ntugweteseka nti omuvubuka nimumanyi, naye sikyamujjukira ku maaso. Olwo gwe oli ekyeggulo kyo. Naye bw'obiteekamu bino nti wantumye ebizigo nti sente gw'oziraba. Ekyeggulo seewo tukirya. Okanagamba mpa amazzi nabe mu ngalo nti gamba abaana bakakuleetere. Kitamu mumwe amazzi. Okuteeka mu siyaasa. Ababooda babbi, gwe bawaayirize bonna babbi. Tolina mutawaana kasoobera nga gwe olwo olunaku ekiro n'okola ki? Oluyiseemu salaama nsalaama. N'ennyama yange agitutte. Kale n'ebizigo bya layisi. Naye ate kiro z'ennyama bbiri. Mbaddemu omuceeri. Naye nammwe kubasinga towanga muntu yakuwa amagezi. Towanga muntu kintu ng'oti. Naye nesyakiddamu ate bakakinkola ebiri. Olwo mulaba amawulire bwe ganyuma. Biteekamu bino okwogera amazima swaddakta. Tosobola kuyitawo. Allah kyatugamba nti obutonde. Waliwo kye bayita obutonde Katonda kwe yatubumbira. Omuntu bamubumba nga alina ensonyi, omuntu bamubumba nga alina obusungu, omuntu bamubumba nga alina ekisa, omuntu bamubumba nga alina eddiini ku mutima. Yakikula abantu bagamba nze tonzanjako siina ki? Siina ddiini. Ayawukanye n'obuki? N'obutonde. La tabdila li khalqi llah, teri agenda kukyusa ntonda ya Katonda. Dhalika ddiinu lqayimu, eyo ddiini engolokofu entereevu. Agamba nti walakinna akthara nnaasi la ya'lamuuna, abantu abasinga obungi tebakimanyi nti ddiini engolokofu yeeno etambula n'obutonde. Obutonde bukugamba ki? Kino tunulye eshariya yaffe. Nakugamba dda wano nti singa eshariya yali etufuga mu nsi yonna, Allah bwe yali aleeta ekitabo kino, g'amazima gali nti tewaliwo constitution eteekwa kukola mu nsi okuggyako eno nga terina boundaries, wabula eri international. Yekola e Kenya, e Tanzania, mu America wa eno yeyali egenda okukola. Abantu ne bagivaako, buli nsi ne yeeterawo yaki. Naye eno gye baaleeta, eno ye constitution eteekwa okutambulirako ensi yonna etambula n'obutonde. Ne bw'obuza omusajja w'ekkalamojja atalina ddiini nti wamma bw'osanga mukazi wo ng'alina omusajja okola otya, akubuulira kiri mu Qur'ani ng'ate talina ddiini, naye gye yali awuliddeko, agamba atya? Oyo mutabusi. N'abanga basomye aya ng'omujjuliza ndiwe ekyo naye waffe bwe kikola ki? Omuntu akubba oyagala bamukole ki?
ye ayagala kumutta noka nti ate bamutta ate awo oba ogenze nnyo wala fe tumukola ki singa omuntu olukutemako omukono nti wabbye nti nagibbye sheeru naye mbadde nsaba kunsonyiwa nti genda bakusonyiwe wali imaamu akutemeko omukono ddeyo olimemu ebintu byoyanike mwangi ku poliisi tewali baddeyo nnyo misango giryawo ku poliisi oli bantu kukulimisa myezi 6 omukono oguleka wali nakala mukono kwa jjama gwo guno salaamu aleikum agende bamujjanja mu ddwaliro bakukutte ku dhuhuri ku magaribi oba olika tewali nsonga ekusiba ekuteekesaayo myezi 6 oli eyo olima ekitiibwa kikuweddemu wala ekanzu yo gisigalamu ekanzu yo yandi gwakusinze nti genda wali bakutemeka omukono gwo guleka ogenda okukola emirimu gyekisigadde abaana bo baweerera ente eyo gijjayo ku ttale n'omukono gwo gumu ogenda omanyira mpola nga bwe guwona nga bw'olonda emmwanyizo singa bapuliizoni batono nnyo n'obuyumba obuli esinga butono wasse muntu nti omanye etteeka ly'okutta limanye kutegere bakutte singa ensi etambula bulungi emakka babanyumiza abagendayo olwazi ne allahu akbar amaduuka bagasiba omuntu akimanyi nti tikyasobola bantu bagenda bugenzi kuswalayo ne basala pisibe ne bakoma ku mirimu gyabwe ne bwaba wavuddeyo no ng'oli mubbi kujja kunawuli munauganda omwe yabbayo ne bwaba wavuddeyo ng'oli mubbi naawe ensonyi zikukwata kuba bwogenda mu society oli omukwano gwa yanyumiza nti e Rwanda tebasuula bukebe buno nga bwe tumaze okunywa amazzi n'okasuula mwana wattu bw'otuuka eri naawe okiyiga olaba buli wantu wayonjo kyoba obuza kano nkateekewa bakulagira katwale wali nyera okubeera ewaffe twamanyira okubba olaba oli ng'agenze gyabuliddeyo nga oyoola kuba society yonna nki yonna nzibi naye Allah subhanahu wa ta'ala ensi bwe baamu eshariya kino kitta abantu ekiriwo lwali tukiyinza kubaawo ono baamusse junziro ne baamusse ne battayo abantu ne bagamba wano ku mulembe gwa Amini baateeka ababbi wali ku ssaawa ya Queen omu teri yaddayo ku bantu bonna baateera sirata almustaqim mu mwaka gumu abantu nga bateredde fitra bazzeyo ku bubungo kuba akimanyi nti musajja ntakola ki tasaaga yite waliwo paliamenti simanyi obudde ffe twali bato ye yali paliamenti asalawo busazi ekimujjira kyaga nti abayindi bagende ennaku mmeka tukenda mutandika okubala basigazza 5 nga ziringa ez'endirimbo endirimbo bagibaliyo ennaku mu lunaku emisinde gya kabaka ngolowooza asaaga wallahi nga tasaaga nga bagendera ddala era bagenda ebakoma obukomo budde buli wede kale Allah tugambye nti ebirowoozo byaffe amaaso gaffe feesi zaffe tuziteeke ku kkubo ki awali eddiini amadiini mangi naye atugambye awali eddiini etalina mbaliga bweyogera ekintu eba yogedde kyekyo bwebeera mudde ebeera mudde bweba egaanye eba egaanye subhanakallahumma wa bihamdik